kulise mu mchalo ye bintu byakolero musibuzoli nganange kenyini tabyinkoleranga ko ebintu bitya ngalaganyu mirwo okufa ngambutuku nga enyimba za yimba nebikolwa byonna byakolanga nga mpulikiza ngambutuku sola bugumiikiriza mbutuku ngalaga nti nze bulijjo siina kyemukolera kale nempuyanga mu mutima gwange sikyayina sikyamusobola nemulekera omusiguze amutwali era kati mbutuufu sikyamwagala naye ate omusiguze era teyagenda naye kuba atugambye nti ali ayina gy'abeera abonaabona embeera si nnungi nga yandyagadde okuddira bbaawe kikakati ekyo tekikyasoboka olw'ensonga yagenda okugenda okuleeta omusiguze nange naliwe ndi nandekawo n'agenda n'omusiguze kati omusiguze amutwalire ddala nze sikyayagala kuddira musajja n'amuleeta mu maka gange yamuleeta waka n'amuleeta ewaka wange siyakoma oku omukyalo oyo omulaba natuuka bwe ndi ne mbasanga bali mu nyumba yange bali mu kikolwa ne nsooka ne mbawuliriza ne mbaleka bemale egoga lyabwe naye tubaniriza nnyo katubeere nga tumuyingira akadde kano kennyini nnyini tulabe Joani Jebaliko. Nze Kadima ku BTFM na Mayanja ne Kabogoza. Kiki obadde weebase nkujje mu tulo? Bizibuzibu. Funa engeri gy'otandika. Nina mwami wange namwita Jimmy. Okay. Nina abaana ba mwina abaana ameka? Babiri. Munange nakemebwa. Kemebwa? Nagwa mukikemo Jimmy nankwatira mu bwenzi. Ng'oyenda mwali bafumbo? Twali bafumbo. Nakwatira mu bwenzi. Kyali kike mpulira nnyabo nnyonnyola. Munange ntwawukana bibi nyongera naye bwomanya omuntu nga embeera ng'eyituuseewo tekisigala kyekimu kakati mukwenda omusajja wali omukooyi oba wayenda bwenzi just for fun nti nali simukooyi naye kikola nkugambe nti akikemo ng'era bwobi bwobitegeera tiwaba nnyo nsonga eryawo ekikemo kyakya okay kakati kiki musetingidde abantu boogere naye buli omu mikwano kye gyonna olaba ntuuse ku rediyo nti ndiwaliddwa mukulu Kadima nadde nsaba mwogereko naye ansonyiwe tuddemu nga tetwali mukyabeera mwenna oba temukyabeera mwenna twayawukana wayawukana wabeera wamu nina mwami wange kyamwagala ongambye mwina abaana ameka kati abaana obalina oba yabalina bali wa maama we kati gw'obeera wa napangisa eno okweyiiya kale kweyiiya mbeera sinnungi oyagala tumukubire wamusetingira abantu ne bamutuuza ne bamugamba bulungi naye n'agaana olaba ntambudde nekati ni kumpyo ekituufu nga byonna bigaanye so byakukyatudde ku rediyo okyayagala omwami wo nnyo nnyo nga gyenkikomeza mukulu Kadima kati oyagala tumugambe tutya nsaba kunsonyiwa anseeyo maka tuddemu tubeere wamu nga bwe twali teyakkuba teyakkola ki kati ani yasaba olusiriko olwo mwete yakeera ku makya nanfulumya bufulumya naye ng'ate era tusobola mmunenya nneetonda bwetonzi olw'ebyaliwo ansaasira nzibe eyo tuddemu mu maka gaffe oli muvumu woviireemu naye n'oyatula oba mutuufu oyagala okwogerako naye oba nedda bw'anaategeera nti ku endi ayinza okugaana okwogera batensaba mwogereko naye njogere naye mumunegayirire sobola obeerayo eno ng'akuliriza byayogera kale agwe owuliriza nze kanjogereko naye ngezeeko ndabemu naye ekintu ky'okukwatira omuntu mu bwenzi ng'omwegayira si kyangu kangezeeko nga bwe nsobola sijja kukonfaminga nti ajja kukkiriza naye kangezeeko kale mukwano beerako ng'owuliriza Jimmy wanji sebo jebaliko Jimmy kale sebo nawe jebaliko sebo kale bampita Kadima Kadima nti bampita Kadima ndi ku BTFM wano
kubiti ate mutawana ki kakati nsobola okwogera muko nawe oba oli bize bize naye tusobola okwogera kakati waliwo omukyala atutumye ye Joani Joani omumanyi ba Joani anti mmanyi bangi naye aliwagotegeeza Joani atugambye mukyala wo oba yali mukyala wo naye mwafunamu obutakkaanya ate ngamba kyoli kakati ng'obuzibu obuliwo mwami Jimmy Joani atunyonyodde byonna nga bwe biri nga bwe byali n'ebirala kingi akunyumiza n'ekyomukwata n'omusajja wanji nakunyumiza ne bwenamukwata n'omusajja yese bakitugambye nti wamukwatira mu bwenzi naye agambye nti yakusindikira abantu boogereko naawe ne yeetonda nadde eno nadde eri naye nga olinga atamusonyiwanga nga tukubye kwogerako naawe mukama wange temuyina kyemugenda kwogera nange omukazi oyo ndozayiridde naye temunzijukiza bintu bya mukazi oyo omukazi oyo nali mwagala nnyo naye omukazi yandisappointing oyo saagala kubiwulira emboozi ze sikyazaagala taata atugambye kitegeerekeka disappointments zibaawo naye atugambye muyina abaana babiri ekyo kituufu tulina abaana babiri oli asobola okuba nga yayenda nga yakemebwa nga bw'obimanyi okukemebwa basuganyi kati kankunyonyola ekyaliwo ekyasinga okunnuma mu byonna yaali yenze naye ekyasinga okunnuma kuddira musajja n'amuleeta mu maka gange yamuleeta waka n'amuleeta ewaka wange siyakoma okwo omukyalo oyo omulaba natuuka bwe nti ne mbasanga bali mu nyumba yange bali mu kikolwa ne nsooka ne mbawuliriza ne mbaleka beemalego gaalyabwe naye mukulu seba omukyalo oyo ebintu byeyakolera omusiguzi oli nga nange kennyini tabinkolerangako ng'alaga anyumirwa okufa nga mutuufu nga ennyimba zayimba n'ebikolwa byonna byeyakolanga nga mpulikiza nga mutuufu sisobola bugumiikiriza mutuufu ng'alaga nti nze bulijjo siyina kyemukolera kale ne mpuliranga mu mutima gwange sikyamusobola ne mmulekera omusiguze amutwale era kati mubutuufu sikyamwagala naye ate omusiguze era teyagenda naye kuba atugambye nti ali yayina gy'abeera abonaabona embeera si nnungi nga yandyagadde okuddira bbaawe tikakati ekyo tekikyasoboka olw'ensonga yagenda okugenda okuleeta omusiguze nange nali wendi nambekawo n'agenda n'omusiguze kati omusiguze amutwalire eddala nze sikyayagala bimukwatako sikyayagala kubiwulira yadde okubitegeera n'erinnya lye lyennyini tebansobye okuwulira naye waba yemauno ye maama w'abaana mukama wange yadde ye maama w'abaana nkimanyi era simugaananga kujja kulaba ku baana be bwaba ayagala okujja okubalaba ajja abalabeko naye nze sikyayagala nga nze naye sikyalina byengatta naye sikyamwetaaga mu bulamu bwange takyalina kyaŋŋamba kubanga bizibu bingi bye twayitamu n'omukyalo ogyo naye okutuuka ku ssaawa ya leero n'akola ekintu ekifaanagana nga bwe kityo sikyalina kyemwagaza yadde n'akamu bwe kati kubanga era ebyo bibye yamukolera sigenda kusobola kubimukoza kati sikyamwagala sikyamwetaagirako ddala wamukoowa nti wamukoowa taata nga mbikwasaganya leero kiri nga ekinzito ezitoyeekokko kale kanki basindikire gye muli eyo mbeere nga muyamba omukyalo oyo nga bwe muwulidde alabika nga akyayagala obufumbo bwe naye agamba nti sitaani yamukema kyokkola kadiima namayanja ne anko mwebale kutuweereza bannanga omwami oyo mutuufu abasajja bakoowa bubi agende n'oli gwe yamukwata naye omusiguze aleme kujja na ku leediyo nze ebyo sibyogera ku leediyo abasajja bakyali bangi ze bamanambe namalika mukata ebisule bulungi abagigenze kale omusiguze alabika gwe yafuna waliwo obuzibu obwagenda obubi manye abantu abo bakwagala nnyo ng'oli awo mwebale tuweereza abagigenze gitanze mu mazayemaya naye Joani kati ndowooza oyize nze mbadde ngamba tandika obulamu obupya sanga munnange mukama ajja kuwa omuntu akwagala mwebale tuweereza naye ngaensobi yaliyo mukwano mwebale tuweereza badya kale Joani akalira akawulira kamuli bubi tekamuli bulungi kamwokya aneti mukulu kadima ajja kunsensebwa mukulu kadima nkuwa 500,000 mu kaasi singa abeera mukazi wo ddaladdala bannaye temwenderanga mu maka g'abasajja kibi nnyo kituufu noba ogende otambule ogende kadima nkuwa 500,000 mu kaasi singa wabeera mukazi wo ng'omukwatidde mu bwenzi nga talina mu maka ago mu nyumba yo
omusonyiwa mpaneyo mneko kuwelezo mkazi mchamu kari atena bachala tuchimanyi omusonyiwa mpane mkubayemigo laba kadima na bachala tuchimanyi nji kastosa lao nolondo musajja mubanji guma chitegeza ya abasi nze nchitufu na iu wabanga tanina singa togaenda yu sigala ngocha samplinga wangu tu kari assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh mkwano mwebale kutuweleza ama nyanze haji kasuri rashidi ngambira kabuwa hecha mazima ya muntu kubangu badu mwagala nyo na kudisappointing abanange kiba kicyo kiruma niyo mwami yukawulide ko kumalobozi gobuli ya mwami kadima katulabe oboli yawo yana amudira munange no mukaza agende maso na kwetonda tumanya saja inzo okujukira birungi bya badamu kulera na musonyiwa haja tibuno ze sikade ndi haji kasuri haji kadima mkuwa nawe baratuweleza amanya jati napo nyone ikabuwa na hichi chamu ukuletu wa msajja mnyumba ya wa msajja na hizi pati nsabu mwami umchala alabika ya kuma mudiremu echarifa tazeo chukola kwazi pulide wambi yeto waziza na hinga chiyakola chali chitufu sikati na jate na hapo nyekabuwa kari omulenzi nomu wala subulo kubango ukula mkwano kwa ngemukampala na emirida wagi ndiweta agaba kozi haba kwa kuliception wa kashi aziba stuwa kipaz haba kwa maid batambuze bintu ababayita batya aba sales agents babeetaaga mukwano gwange badereva kale beera ngo bagezaako mukwano gwange banoonyeza abantu mirimu ku namba zino ya 0705 0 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